Waliwo munnange omu yaŋŋambye ali Aluwa eyo nti wategedde nti eggwanga lyonna lirinze kalulu k'e Masaka Munyendo Mukungwe. Bwe kiri naye nga kawedde dda. Era saagala mukwase ensonyi awo be tugenda okuwangula. Era mubalaba bakuba sikyakyala, mubaleke mubakubagize, mubagambe nti oba ojjanga ky'osobola okumalawo, ky'osobola okumira. Kubanga olutalo lwankwatirako lubeera luzibu. Nze ng'omukulembeze w'ekibuga kino mbasuubiza nti mulozeza ku bukulembeze bwaffe. Omulundi guno temugenda kukiikirirwa mubaka, mugenda kukiikirirwa pulezidenti wa kibiina. Pulezidenti w'ekibiina bw'aba byakola mu paalamenti era abikola mu ngeri ya njawulo, ne bw'aba akiikirira abantu be nga bawa obuweereza bubeera bwa njawulo, ne bw'aba alina by'akola n'abataka bibeera bya njawulo. Ssebo Chairman Kudra, by'oloopye wano byenkoze biro ogenda kulaba ate ekisingako awo, kubanga ndi pulezidenti, siri mubaka wa bulijjo. Era mbatuma mwe abatali mu bibiina bya bwegassi mutandike, mugende mujje mbawe ku nsimbi mugende mukole. Okimanyi nti omuwanika wa DF yono Omugalatiya, nti Honorable Kakande yakulembera abakyala mu DF mu ggwanga lyonna. Owekiibwa Nnaku Musana yakulembera aba gavumenti ez'ebitundu mu DF mu Uganda yonna. DF kibiina kya bannamasaka bwoya. Pulezidenti waakyo ye muganda wammwe, mwannyinammwe, ye mwana wammwe. Kaakati ekyo bwe munaakifuna obulungi mujja kugamba n'abatulima empindi mabega nti banaye mutuggyeko akalindi, mukakkane, mukakkane, muleke omwana w'omutaka agende atabaale. Mukibagabe bakitegeere. Palamenti gye munsindika si kifo kya kukola lugambo, kifo kya bamanyi. Palamenti gye munsindika si ssomero nti ogenda kuyigirayo, era bw'ogenda nga tomanyi weewuunya bwewuunya bwe twogera oluzungu gy'oli nti oluffe twalutwala. Masaka City yasindika ttiimu ey'abamanyi. Dokita Bwanika mumumanyi emirundi 3 ng'avuganya ntebe ya ggwanga, omuzannyirako okujjako ng'olina akalindi mu mutwe. Kaakati mwanyaza omubaka omukyala y'omu ku babaka abateesa mu palamenti. Omwezi oguwedde mwalaba lipooti ya palamenti ey'ababaka ba kyenjenje abatufunze abatalina kye boogera mu palamenti, naye abamasaka City abasatu nga bali mu babaka abateeseza eggwanga. Ate ono ayogera mu maaso gammwe ng'ali ludda wa? Ate babalimba nti nali wakusatu, boogera mbu ali mu basatu abasooka, batya kubagamba nti oyo yasinga, tewali amuwunya mu palamenti. Ekyo kituukako kubanga otegeera abantu b'okiikirira. Baakuwa omukisa ng'oli muto n'okula n'okuguka, kati olambika ggwanga. Tetusobola kusindika mu palamenti muntu agamba munange nja kuyiga mbikole nga ye, nga wabiyize ddi? Egyo emyaka gikyayiga. Tosobola kugendera mu myaka giwummula okiikirire abantu abalinga nga abantu b'e Masaka. Egyo emyaka giba giwummula buwummuzi. Naye nze sirina gwe nnyiigira kunvuganya, era siyitangawo wano nga siri opposed. Temujjangako omuntu ddembe lye lyakwesimbawo n'agwa, eddembe eryo ddembe lya bwebange. N'olwekyo temunyiigira muntu yenna. Nze mmanyi nti Masaka tuli mu kuteekateeka ensonga ennene. Tufunye ebizibu bingi, twandibadde twaggusa dda olutabaalo luno. Era mmwe abatugoberera mutusonyiwe okubanga tuli mu kwerumaaluma. Munzikirize mugenda kulya bwe nkulemberamu bannange okuddamu okuwuliriza n'okuwuliziganya. Tudde ku mulamwa, tuddemu tugende ku nsonga n'olutabaalo luno lutambule. Twatandika dda nga sinanakola DF. Bannange abamu olw'omutima omubi nga bye mbagamba okukola bagamba bwe binaayitamu nze nja okufunamu. Ebyo Mpuuga yabireese, bwe binaayitamu ajja kufuuka wa ttutumu. Naye ndi wa wansi bwe muba mundaba. Bw'anaayitamu ajja kufuuka wa kitalo. Ffenna olwo bwe tunaagwa nga tuuka abanaggwano, nsaba mugende mutabaale, mugende munoonye akalulu ne bannaffe aba NRM, mwogere nabo, mubawalize batuwagire. Twagala bungi. Olwo bempulira abeerogoza naye aba NRM wano e Masaka nga bawagidde nnyo aba DF. Aba NRM bo tebalaba zaabu waali, mubayita basiru. Bw'oba oyagala nkyukakyuka, ng'oyagala bungi, n'owakanya akwegattako, oliko emmandwa z'ewammwe, weetaaga kusabira. Bwe tuba sitwagala numbers, wakikola campaign nanditudde eka ne ŋŋamba nti aba DF be baba batuwagira bokka. Ekindeese wano kwe kunulayo owe NRM yeekwese yemmanju, awulire ebigambo bw'omwana w'omutaka agambe ngenda kutambula naabo. Nammwe mugende mwogere nabo, mubategeeze nti ffenna tuli mu katyabaga, mubategeeze nti baasi yammwe etambudde olugendo ne service ekyasoba kijja wansi. Bajje tutambule, tubawe obukulembeze. Ekirungi kyaffe situli basosoze. Ekirungi kyaffe, bwe tuba tuweereza ekitundu, tukiweereza ffenna wamu nga tusazeemu nti ono wa kibiina kino. Ekirungi bannaffe bakimanyi nti basobola kuwangula wano. Temwonoona akalulu, mukatuwa omulundi gumu tumanye nti Bannamasaka basazeewo eddoboozi litya limu. Na bonna abali eyagaa nti wakiri musajja wange asangemu bubiri, toyonoona bululu. Obululu muwe omuntu omu agenda kuwangula, amanye nti mwenna mwamuwadde obuwagizi. Naye aba NRM mwogere nabo, tebasula bulungi abantu abo. Mwogere nabo, temubakiina abantu abo, mubakoleko omukwano. Bannaffe nga bwonyigirizibwa nabo banyigirizibwa, era tebakulimba nti balina kyebafuna ekyabwe ekyenkizo ng'ogyeko T-shirt eyakyenvu. Bwe bagenda mu ddwaliro emulago nga bebasasangayo Panado, naayo bw'oli nga bwe babasaba ssente mu ddwaliro, naye bakusaba ssente. Ffenna twetaaga bukulembeze obunanwanira omugabo gwammwe mu Uganda eyawamu. Obudde bugenze, musigale nga muwuliziganya. Mikwano gyange abali eyo, abavubuka abavuga booda, mutambuze abasaabaze. Olaba wa NRM, ntwalire bwereere, oyogere naye, omutegeeze nti owulira ensi weeri embi. Enkyo omuddire omugambe tugende tukuba akalulu. Temubavuma, temubakiina, tetujja bajja mu mugaso. Kyokka bannansi babonaabona nga ffe. Njala kumaliriza nga nebaza ttiimu ya DF wano ekitengeesa. Nebaza ttiimu ya DF ekoze omulimu okutuusa ku bubaka buno eri abataka n'okutusabira obuwagizi. Tubakubireko mu ngalo ffe bana DF. Njala kubasaba ttiimu DF na bannankyukakyuka mwenna nti obwato bufa magoba 15, temubongoota. Obuuma bwa Byabakama bugende okubongoota nga mumaze okulonda. Obuuma bwa Byakama bugende okubongoota nga muyambyeko abakadde n'abalwadde balonze. Nsaba ekyo mukikole. Bwe mumala okulonda, si kya bumenyi bw'amateeka okusigalawo ne mukuuma akalulu. Mutambule butambuzi, muve mu polling station mugende wabweru waayo. Ekigendererwa nti omu ku mmwe bw'alwala nga yakuuma, mufune gwe muteekawo nga mutegedde bukyali. Akuuma akalulu kammwe bw'aba asaba amazzi, nga musobola omutwalira amazzi. Akuuma akalulu kammwe bw'abongoota nga sitaani amutembye ejjoba, bamuwadde ebibajjo bya muwogo, nga musobola okuzaawo omulala kubanga muba mulaba. N'olwekyo omulyazaamaanyi alyazaamaanya gwasinze. Ababagamba nti muveewo bali mubagezesa oba musobola okubongoota. Temubongootera kalulu. Mukama gyatubeera, tuwangule, tukuume obumu, tugende mu maaso, tuzimbe ensi yaffe, tulotere abaana n'abazzukulu, tukuze ensi y'abajjajjaffe. Mukama abankuumire maaso n'ojagundegunde.